Egwanga lyaffe lizzeeyo mu mbeera eyakyamututte bukya mugiwulira. Embeera eyo tomanya muliraanwa wo bw'aba agenda oba yakomyewo. Fe n'obudde okunoonya ku muliraano okwonko naye nti muliraanwa nkukonkona si bange naye gy'oli. Mundekedde bulungi? Embeera yabuzangawo abantu baffe ekomyewo. Embeera eyo si mwe mugireese. Embeera eyo y'abakulembeze batayagala kuva mu buyinza. Naye ka mbabuulire, obuyinza bulina kufa. Ne bw'onoogamba nti nja kudduka ndeke kufa era okola ki? Ne bw'onoosima ekinnya weekwekemu era okola ki? Ne bw'onoowamba kiyimbwe n'omumalawo era obuyinza ojja bukola ki? Ojja buvaamu. Bakakasa nti embeera eyo egenda mu maaso fenne tukemmensa emmeeme. Mwami Museveni ne banne baavumanga amiini ne bamutuuma n'amanya nti ye kijambiya olw'okubuzaawo abantu. Kale Mwami Museveni ne banne bo beebaani be bakanywa musaayi? Oba amiini yali kijambiya gw'oli ani abuzaawo abantu nga bala bagenda ku mwezi ku mulembe guno omutebi? Twandigambye nti amiini yali mubisi nnyo nga n'okusoma tiyasoma. Abaffe mwabaasoma okubuzaawo abantu kukukuumira mu buyinza obeera obuvaamu. So temutya tubabatiisa. Bwe batwala mpuuga mwe muli bangi mujja kusigalawo. Naye temukkirira dde okuwuliriza omuntu yenna eyekkiriranya n'abantu abawamba abantu baffe. Bwe mubaako omuntu gwemuteebereza nga temumutegeera ng'ali ku kyalo kyammwe mumutuloopere. Waliwo abantu abajja nga bapangisa obuyumba mu byalo ng'ekibaleese kuketta kyalo. Bwe mulaba abantu be mwekengera mututegeezaako ng'obudde bukyali. Ng'ekibaleese kujja kwetegereza batuuze ate bamanye eno mu kyalo mu kiyimbo e Masaka n'emirirano muli bankyukakyuka. Bwe mwekengera mututegeeze. Ekyo tetukyakirinawo kwetonda. Ne bannaffe abataali nammwe nga tukuba akalulu k'enkyukakyuka temubakiina. Bakkakkana tebakyayina maanyi. Mubasembeze mubakoleko omukwano tutambule nabo. Kibakyakikyadde mabega z'abaana baliwona abataalonda akalulu akawedde ne mbasimbya layibu. Ne mbabuuza akalulu bwe kajja olondaani. Sompalinnya. Ne mulowooza waliwo asobola okulonda oli abendabenda? Kati enkyukakyuka tekyadde mabega. Enkyukakyuka egenda bugenzi mu ki? So temukiinagana mu byalo byaffe. Muwuliziganye buli omu yeetowalize munne. Tutambule wamu tukyuse eggwanga lyaffe. Tulere abaana n'abazzukulu nga tuwuliziganya. Ekijja okuzimba empiiga n'empiiga terima kyalo. Ssebo Ssentebe nziramu okwebaza n'olukiiko lwo olw'okulambika obulungi abataka. Tutambule bwe tutyo.